Police Constable Ivan Wabwire asimbidwa mu kkooti mu maaso g'omulamuzi omukulu Sala Tusiime owa Buganda Road ku ssaawa nnya n'ekitundu ez'okumakya ng'avunaanibwa emisango egyamuviirako okukwatibwa ku Sunday ssabbiiti ewedde. Mu kkooti omusirikale wa poliisi Ivan Wabwire avunaaniddwa omusango gumu ogw'okutta omuyindi Butemu Bandari. Alleged that you number 67029 PC Wabwire Ivan on the 12th day of May 2023 at Raja Chambers along Parliamentary Avenue in the Kampala district with malice aforethought unlawfully killed Butemu Bandari Salman. Omulamuzi Sala Tusiime takkiriza Ivan Wabwire kwewozaako okuva kkooti eno bwe talina buyinza kukola ku nsonga ng'ezo. Keko Joan munnamateeka w'eggwanga ategeezezza kkooti nti okunoonyereza ku nsonga eno tekuwedde era nti bagenda n'okussaamu okusaba kubikwata ku mbeera y'obwongo bw'omuwawaabirwa. Oluvannyuma omulamuzi Tusiime aziza Ivan Wabwire mu kkomera luzira okutuusa nga 7 June 2023 okwogera ku musango gwe. I don't know how far the investigations are going. Oludda oluwaabi lulumiriza nti Wabwire ku lunaku olw'12 mu May 2023 mu bisenge bya Rajja ku luguudo lwa Parliament mu disitulikiti y'e Kampala ng'alina obusungu obwali bulowoozebwako mu ngeri emenya amateeka yatta Butemu Bandari Seremal enzaala ya Buyindi. Ate okuwulira omusango omuli abantu mukaaga abavunaanibwa okutta Maria Nagirinya ne Ronald Kitayimbwa kugudde butaka. Omulamuzi Isaac Muwata ayongezaayo ensonga okutuuka enkya nga 17 May 2023 n'alagira Lubega Johnson okuteekateeka okwewozaako okwe. Abavunaanibwa kuliko Kopolo Yam Kasolo, Johnson Lubega, Nasif Kalyango, Hassan Chiseka ne Sharifu Mpanga. Omumbejja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukulum.